Omuntu yalumwa omugongo ngomanya akuze ngomanya kati oyo jajja omugongo ne bagumuluma emyaka gyejo. Naye ensangi zino waliwo n'abavubuka n'abaana nosinga n'olinga mwana muto ninga agamba omugongo gunuma myaka asatu myaka ana ng'akaaba omugongo n'ogamba ensi ebadde ki kivudde ku ki? Ate tuyinza kusala magezi ki oboolyawo okukendeeza ku ndwadde zino ez'omugongo kuba omugongo bwe gwonooneka productivity yo mu ngeri eri physical ate egenda maaso n'okukeera. Onako wali tuyina Dr. Ambrose Asimu nga musawo wa magumba, musawo wa migongo, era agenda tunyonyola ensonga nyingi naddala ku ndwadde ezitawaanya omugongo. Dokita, tutandise okulaba ku telefayina. Ndi musanyufu okubeera wano ku telefayina olunaku olwaleero. Eyaffe. Tutandikire wano. Edda ng'omuntu kasita akaaba omugongo egyo myaka buterevu. Kituufu. Ng'akabuuza okajjako. Abasinga bwe kati ensangi zino gwe nange ne bato baffe ne bakulu baffe abatusinga kaka katono nnyo kati bakaaba emigongo. Kituufu. Kiki ekireese embeera bwetyo? Omugongo nga bw'oyogedde abasinga twali tumanyi kasita omuntu aweza emyaka kaaga kudda waggulu bw'atandika okukaaba obugongo. Naye nga naffe ekituufu mu malwaliro tutandise okulaba abantu abali mu myaka 2, 2 mu 5 ne 19 mu baana nga bw'oyogedde balwala omugongo. Naye kino kize olw'okubanga engeri gye tukozesaamu nkyamu. Omanyi generation zize nga zikyukakyuka. Ennaku zino kituufu twagala nnyo okukola ate tukola nnyo ate kirungi. Naye bwe tuba tukola tukozesa nnyo omugongo kubanga ojja kusanga nti ekisinga okuleeta okulumizibwa omugongo mu nsi yonna kugukooya nga tewannajja bulwadde bonna bonna naye ogukooya. Omugongo gulina okubaako kye gukola okutuuka tusaamu levo. Naye ate bw'ogususa enkozesa yaago gusobola okugamba nti aa muntu wange osusseeko nekikuleetera ki pain. Okugeza kubanga omboziza lwaki kati abaana abato young adults tulina omugongo guluma. Ennaku zino osobola okulaba abantu batuula bakola emirimu egy'enjawulo. Kankugereze omuntu atuula ebbanga eriwanvu mu office azuukuse ku makya saawa 2 agenze mu office avuddeyo saawa 10 atudde kompyuta yo kuva ku makya mpaka olweggulo. Omuntu ono atudde ebbanga liwanvu. Jukira omugongo mu science guyina ebinywa eby'enjawulo. Of course omugongo okuza katona amabega. Omugongo guyina amagumba, guyina ebinywa, guyina obusimu, guyina njagala ku kifaananyi kiri kye twalaze ko nga tulaga ku mugongo. Ekifaananyi ekyo kijja kutuuyamba nga nyinyola omuntu okutegeera omugongo kye ki. Njagala tulonje ekifaananyi kijja kukizaayo. Olaba ng'omugongo gwa fogo. Omugongo system kye kimu kitundu ky'omubiri ate nga system eyina amagumba nga bw'ogalaba okuviira ddala waggulu mu nsingo okkirira wansi mu kiwatowato okuyisa ne mukabina k'omuntu ogugwe gamagumba g'omugongo. Kata amagumba aga g'omugongo gayina ebinywa ebyetoloola aga amagumba kye tuyita muscles. Ng'oggyeko ebinywa tuyina n'obusimu bwe tuyita nerves obuva ku level y'omugongo. Olaba amagumba nga bwe gali. Yes. So buli wamu tuyinawo engeri gy'obusimu gye buvaawo. Obusimu obwo buyina ebirala gye bugenda okukola. Waliwo obusimu obugenda okugenda mu mikono, waliwo obusimu obugenda okutwala amasannyalazi mu kifuba, waliwo obusimu obugenda okutwala amasannyalazi mu magulu. So system ogiraba nti nene nnyo. Guno omugongo gutuyamba mu mbeera yaffe eya bulijjo okubanga tuli flexible. Osobola okutambuza omukono, osobola okutambuza okugulu, osobola okutuula, osobola okuyimira. Bw'oba tolina mugongo ebyo tobikola. Then ekirala guno omugongo gw'olaba awo gutuyamba okukommunikatinga empuliziganya eri wakati w'obwongo n'ebitundu ebirala eby'omubiri eby'enjawulo. Eyo empuliziganya eyita ki ku mugongo. So kitegeeza nti ekintu kyonna ekitataaganya omugongo kisobola okutuviirako ki obuzibu obulwadde. Kati ensangi zino omuntu nga bwe nkugambye nti bw'atuula bw'aba akola emirimu gye okutuula obudde obuwanvu nga takyusizzaamu kifo abantu abakola mu offices alina kompyuta ali ku masimu omugongo naddala ogwa wansi aguteeka kakazito kayitirivu. Bwamba ningenda kubuuza luli watugambye nti omugongo guluma olw'okukoowa. Kati ate atudde wamu nga tali mugukozesa ate agukooya atya? Omuntu bw'aba atudde akozesa omugongo ebinywa by'omugongo biri under contraction biri mukola kubanga omuntu bw'aba talina mugongo tasobola kutuula. So omugongo tekuyamba kuyimirira kyokka naye omuntu ebintu ebirala okutuula kokka weetaaga omugongo. Era omuntu bw'aba alina obunafu ku binywa eby'omugongo tasobola kukola ki kutuula. Kati olw'okubanga yes agutuuziza naye asusizzaawo ebinywa bikoowa kasita bikontractinga birina okutaa ne birelaxinga.
katubotule banga liwanvu nga tochusiza mukifo noyimirira muko osobolo koyo mugongo gwa wansi ato oluso omuntu onengeri jatuddemu tatuddemu upright position kubango yizo gamba kale kale maybe atudde bulungi nayo mugongo emabega gwiriko support teguli mubanga waliwe chigurani ile emabega nayo omuntu ono akutamize ensingo maybe aina byawandika aina byatayipinga obesimako afuna calls mungeri wete so jakusanga nti ebintu ebyo byonna byakola kubanga omuntu okutamye ensingo jagala abatulaba bakimanye nti ekyo kisobola okuviira ko omugongo omubi ennyo abantu ennaku zino tukozesa nnyo smartphones buli kaseera okutamize ensingo era ensingo kasito gikutamya lwaki njogera ku nsingo kubanga kye kitundu ku mugongo kubanga omuntu nga bw'olabye kafaananyi emabegako wali omugongo gw'omu nsingo wali omugongo gw'omu kifuba wali omugongo gw'omu kiwato so neguno mugongo so mtasoro gamba nti ndumizibwa mu nsingo obulumi olusi ne bujja mu bibegabega ne bukkirira wansi nintandika n'okusanyalala aba atandise okukozesa bibiki ensingo nga tanafuna na bulwadde naye nkozesa y'ebitundu by'ebyomubiri naddala kye tuyita posture omuntu waba atudde mu ofiisi yayandibadde atudde upright bwati naye olwokubanga atudde n'akutamya ensingo kumala ebbanga liwanvu kisobola okukooya ensingo kubanga Katonda yakola ensingo nga ina ligaments ne muscles esupporting omutwe gw'omuntu mu upright position omutwe gw'omuntu adult guli wakati wa kilo 4 ne kilo 5 buli wakutamya ensingo science etulaga nti aba atadde obuzito bungi ku magumba ag'ensingo ag'omugongo so kijja kuviira ko omuntu ono okola ki okoowa strain na rumizibwa omugongo abantu abali mu sports olw'okuba nti movement zaffe ziyambibwa nnyo omugongo guno abasamba omupiira abakuba ebikonde abaddusi abasitula obuzito abakola emirimu yabujjo ne nga gy'amaanyi abo bo nabo bali ku risiki y'amaanyi okulwala omugongo ekirala ekisinga okuleeta omugongo omugongo okulwala is injury kubanga omuntu omunambyamiza nnyo yenyigira mu bintu eby'enjawulo engeri gy'akozesaamu omubiri gwe oluusi babira ne twisting movements ayinza okukola ekintu suddenly oba katugambe ng'ogeza okusamba omupiira maybe abadde agenda asamba omupiira n'aseerera maybe nakola ki n'agwa n'akubako omugongo oyo abeera ku risiki y'amaanyi okulumizi waki okulwala omugongo then bano abasituzi abantu abasitula si bagiimu bokka nti asitula obuzito obususe omuntu osanga wa kilo 5 naye asitule kilo 6 n'emutwe ne mukatale tutera nnyo kubalaba yekalerwe ng'omuntu atadde wano kilo 10 lumonde so omuntu ono n'ensingo era bw'omulaba bw'aba atambula tatambula upright kino akikola leero n'enkyakikola kubanga olusika ekalimu okajja mu sente naye ebbanga eritali yawala ajja kufuna okutataaganyizibwa mu disks abasinga bwe bajja muddu batanyo gamba nti omusawo yangambye akagumba kaasesetuka ako ke tuyita disk ke kantu kalinga akagumba kalinga kakushon kabira wakati wa magumba abiri ag'omugongo egumba we ligatire eddala ery'omugongo waluka intervertebral disk akakola nga shock absorber w'omuntu kyobola omuntu asobola okubeera mu motoka neebeera nga yekuba kuba mu humps naye omugongo gwe negusigala nga guli stable so ojja kusanga ezo disks zireeta stability y'omugongo olw'okubanga ozitaddeko obuzito obususse buli kaseera kino takikola leero enkyakikoze January to December ajja kutataaganya zino disk oluusi zive muki mu position esobola okumuleetera obulumi esobola okumuleetera okusanyalala abo balina risiki y'amaanyi okulumizibwa mugongo waliwo abantu abamu bagamba nti ng'oggyeko bino nti naye ne infection oba endwadde endala lisobola okuleetera ate omuntu okulwala omugongo kituufu kubanga omuntu bw'alumbibwa infections bubeera bukyafu obuzi mubiri olw'obuuka obuteetaagisa mubiri nga bonagamba bacterial infection viral infection viruses ne muzine nake mabega twalabanga abamu ku balwadde aba COVID-19 bakaabamu kabonera ko kulumiza omugongo so infection obo obuka bwe bulumba omubiri omubiri gugezaako okwerwanako mu ngeri process gye tuyita inflammation so inflammation eno eye causing a joint pains okulumizibwa mu nyinga ez'enjawulo ate n'omugongo guyina ennyingo abantu bamanyi nkokola bamanyi kibegabega mavivi naye n'omugongo nga kugambye nti ennyingo eyo ejjawo kubanga amagumba abiri wegegattira gasobola okukola ki ennyingo so omuntu asobola okulumizibwa bwatyo naye waliwo infection nga TB obulwadde nga TB obuleetebwa akawuka bacteria ka TB TB esobola okukwata amagumba abasinga bamanyi ekwata amawugwe gokka naye omuntu asobola kubanga ayina TB wa amagumba ag'omugongo nekimuviirako okulumizibwa omugongo gwe buli kaseera omira painkiller notamanya nti maybe amagumba gange galimu ekintu ekigalya nota ntiri ngosi akawuka ako akali amagumba
TB. TB yenyini akwata. Akwata maugwe. Asobola okukwata omugongo. Asobola okukwata amagumba ag'omugongo. Negakuviirako kubanga kawuka katandika okulya egumba. Egumba liruzinga structure. Sobola okuviirako obulumi, kisobola okuviirako okusanyalala. N'osanga omuntu ono tasobola kusiba musulo, tasobola kubaako kye yeekolera. Eyo infection ya tabu nnyo. Waliwo abagamba nti n'obunene nabwo buyinza okuleetera omugejjo. Yes. Omuntu ageze abeera n'emikisa mingi okulumizibwa mugongo. Kubanga olaba omugongo wansi mu kiwato wato. Ntera nnyo gamba omugongo gwa wansi kubanga abantu abalumizibwa omugongo basinga okulumizibwa kubanga gwe gusinga okubeera mobile. Ekitundu ky'omubiri wekikoma okubeera kizannya nnyo oba kiriso mobile wekikoma okubeera n'emikisa mingi okukosebwa. Kati omugongo gwa wansi mu mbeera zaffe eza bulijjo gwe tusinga okukozesa n'ensingo era by'ebitundu ebibiri ku mugongo ebitera okulwala. Yadde oli asobola okulumizibwa omugongo gwa makati mu kifuba nagamba wano gunnuma naye ebiseera ebisinga either mu nsingo oba wansi mu kiwato. Kati mu kiwato center of gravity y'omuntu weri. Kati omuntu bw'agejja nnyo obuzito bwonna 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 bubeera taken mu kiwato kyawo. Kati kitegeeza stress eyitirira stress kiringa obuzito buba bungi eri amagumba gano ag'omugongo gwa wansi. Nekimuleetera okkoowa ku mugongo n'okustretching omugongo. Omuntu ono n'alumizibwa ki? Omugongo. Oluusi abantu abageze tebalumizibwa mugongo gokka n'amavivi gajjamu kubanga obuzito bwonna buli taken by ezenyinga ezebbiri. Enyinga ez'omugongo wansi mu kiwato n'amavivi. Omuntu ono abeera n'emikisa mingi okulumizibwa omugongo. So weight bwesukka kyobala n'omukyalo w'olubuto. Omukyalo w'olubuto asobola okukaaba omugongo ogumuluma era abasinga omukyalo w'olubuto. Kubanga omukyalo w'olubuto tukimanyi nti olubuto bwekutandika okugenda nga lugejja nga lweyongera. Olw'okubanga omwana ageze n'abaana yeeyongera. Omukyalo n'ateekako ne weight n'olubuto ne overstretchinga. Omukyala abadde ayimirira bwato ojja kulaba ng'ayimirira bwati. Olw'okubanga olubuto luli eri so ojja kusanga nti ekyo kisobola okuteekako strain ku mugongo ekyomukwoyo gwa wansi. Nga tumaze okutegeera ebimu ku biyinza okuleeta endwadde ez'omugongo zino. Tugenda kwebuuza nga tuvudde mu kuwummulako. Ddala kiki nyinza kuzuula ntya cause entuufu endeetedde omugongo ogunnuma era n'oluvannyuma tuyinza kukozesa nteekateeka ki oba ddagala ki okusobola okuwona endwadde zino oba n'okuzeewala oba olyawo. Mulabi wa telefayini yaffe tukomawo tukyalina dokita twogera ku nsonga z'endwadde eziruma omugongo.